Obumu kubuwayiro obuli mu bago lya consumer protection mulimu okutondawo akakiiko akagereko muwendo gw'ebintu akamanyikiddwa nga price review board omusuubuzi okwongeza ebbeeyi y'ebintu okuva kweyo yagerekebwa mu mateeka olina okusooka okunnyonnyola akakiiko kano ensonga lwaki kw'osinzidde okwongeza ebyamaguzi bino byanjuddwa ababaka abatuula ku kakiiko ka paalamenti ak'ebyobusuubuzi mu lukungaana lw'amawulire lwe batuuziza ku paalamenti nga bakulembeddwamu ssentebe waako mwine mpaka era bategeezezza nti enteekateeka zonna ziwedde era ku lw'okubirwa ssabbiiti ejja baakusaba paalamenti okubakkiriza genda mu lusirika olwo basobola okukola okunoonyereza. As long as we are determined as members of parliament, as long as we are convinced this is a good law, whether the ministry is buying into it, whether the president is interested or not interested, that wouldn't really bog us down. But you know really, since this is a pro-people legislation, no minister, no president can be against this and claim to be a pro-people leader. Liberal economies, but there must be laws. So you can't say, because it's a liberal economy, I will sell what I want, even when it is poisonous. No, it's a liberal economy, but there must be rules that govern even liberal economies. Omubaka omukyala owa Gomba Sylvia Nayebale agamba ensonga esinga obukulu gye batunuulidde y'ebyobulamu naddala eri abantu abatunda eddagala eryayitako ekintu ekisobola okuviirako abantu abasinga okufiirwa obulamu. Biri gye twagala okukola okugezaako okulaba nga tuziyiza ba customer je tuise consumer protection law ba customer oba abantu baffe abakozesa ebintu ebyenjawulo naddala ku nsonga ez'enjawulo okulaba nga tubaziyiza okunyigirizibwa ekimu ku byo bye tutunuulidde nga komiti tutunuulidde ensonga y'ebyobulamu tukirabye ffenna bannayuganda nti amadagala mangi nnyo agayingidde mu Uganda agakoseddwa n'abaala abatandise okugacupula ate nga gagenda mu bantu baffe amadagala ago nga galina kye tuyita side effects oba okwonoona ku mubiri gwaffe ogw'enjawulo naye nga tewali muntu gy'asobola kuddukira omuntu anywa eddagala enkeera n'azuuka ng'alina ekizimba ng'afunye kansa ate ng'eddagala yalifuna mu famasi oba ku baana ababitunda kati waliwo abatandise obitembeya waliwo abatunda amadagala ago ku nnyimbe ennyimbe ziwedde n'atandika okutunda eddagala nti liwonya endwadde nga bibiri abo bonna ndowooza senga eno bill oba lino etteeka liba lizze lijja kuyambako abantu baffe obutafuna madagala gatali malungi y'abantu ba wansi ddala naddala abalimi n'abalunzi twesanze nti abalimi baffe obudde obusinga banyigirizibwa bafuna eddagala lye tukozesa mu nnimiro oba ne acaricides eddagala lifuirwa ente nga nalyo lyabicupuli omuntu ateekamu ssente tamanyi waakuwaabira tamanyi waakuvunaana eddagala alijje Kampala abamu bali baleetera n'ebyalo ebirime ne bifa ate nga bataddemu ssente so nga komiti ya trade senga kino tukiteeka mu nkola tulowooza nti bannayuganda naddala abali ewansi abayingiza akasente akatonotono bajja kuyambibwa omuntu alina ekituufu akozesa eddagala ettuufu era afunemu ekibala ekiki ekituufu ababaka abalala abatula ku kakiiko kano balaze bye bagendereddemu okuleeta ebbago lino medic language is that we are going to set up a price review board. No one will be able to set up his or her own price without justifying as to why and how he got to that price. This is only who can control and regulate the cartel pricing or the predator pricing that is ongoing currently in the economy. Yes.